أستعين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته علي. إخوتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، أو كما قال الله تعالى: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. إبانغا لينا أسينزوا متوفو أكسينزوا يا الله سبحانه وتعالى ويا الله وفي أينوب ينزو وينكو مرد دي كبري جتوند أشوسا شوسا إميو جيبي توند بيه توند لنغا بابا يغد بكره إن شاء غوري ملا مو تامبلا نبغون غيران كعبو كنيه بعدين ركزينغا. ويا ينوب سبزي أوين كنا أن كنا بوي بتيو يمتو فوقو بودد. بلا ميرت مبيرة كو. إيرات كولي بيبيا يا غلا. أولي كبر يوكا. مو سبلو كويتي لانو فامبلا مو بوينسي إن الله كتاسيزا ebikemo bye mukirizo lwa lero twogere kumulamu okugamba okwegendereza oba okwewala abantu ababi abali mu ddiini. Obusiraamu buno bwe mulaba bubaamu abantu abaagala okubwonoona olumu nga bali munda mu bo abamu nga bavudde bweru. Nakuno tuna ekikemo eky'omwami omu ali awo Nansana ku masitoowa gumwakazaako obumalu myaka nga mwende mabega navaayo ne mbannyonnyola ku musajja oyo obushiriku bwe naye ate alabika yagenze wala nnyo yasusse ekkomo nga Allah subhanahu wa ta'ala byayogera birala mu Kulaani nga naye ate byayogera birala yeyita sheekhe saagala kumwambula kitiibwa kye baba kiyina naye okusinza ku bikolwa n'embeera ze zaayogereramu ze zikulaga ezikakasa nti omusajja yo si sheekhe bal huwa dallan au fasiqun au jahilan au kafilan msajja mwononefu msajja mubi era ali ku ddaala eri abasajja abononefu. Sallallahu alayhi wasallam yatulaga mu hadisi emu ya Sariya n'atugamba nti omuntu yenna bw'alwala Allah subhanahu wa ta'ala abeera kumpi n'oyo omulwadde nga tatunuulidde eddiini gy'alimu wabula omuntu bw'afuna obulwadde ne bumunyiga bulungi mbaka yatulaga nti Allah ajja n'atuula kumpi omulwadde oyo waali. Era hadisi yajjanga eraga nti sallallahu alaihi wasallam yatuga nti ku lunaku lw'enkomerero Allah ayina abantu baagenda okuyita amannya. Allah akuyita erinnya akuyite akugambe si gwe gundi bega nti Allah wange yenze gundi gwe mutabani wa gundi ze mutabani wa gundi. Okimanyi nti mu nsi nafuna enjala etagambika n'ogaana okumpa ekyokulya omuddu abuuza Allah nti Allah gwagabirira ebitonde nga buli kyakulya tukijja w'oli nali nsobola nti okuwa ekyokulya. Allah mugambe nti alam ta'lam tuwamanyaako nti amazima gundi yali mu nsi nga munaku ayagalako okulya ng'era anoonyaako okunywa ali mu mbeera mbi n'otajja kukamuleetera
singa wakaleta mu kiseera ekyo wandi nsiŋŋaanyeewo olwaliro mbadde ŋŋenda kuwa empeera y'okuwa omwetaavu ekyokulya. Mubuuzo ekyokubiri, okimanyi nti nalwalako obulwadde ne buntuusaayo n'ogaana okujja okunnambula? Omuddu abuuze Katonda nti gwe olwala ng'ate bwe twalwala nga twasabanga gwe otuwonye? Amugambye nti alamu taalamu, tiwamanyaako nti amazima omuddu wange yalwala obulwadde mbumunyiga nnyo. Singa wajja n'omugumya n'oyogeraganya naye bulungi n'omuzza ebirowoozo, wandibadde ekyo kikoledde nze? Olwaleero lwe mbadde ŋŋenda okukusasula empeera y'okujja wali omulwadde n'omukwata bulungi. Bw'abanga omwami omu ye w'ennansana yeetumye eky'obwa sheekhe ng'eyo sitatimenti tagimanyi nti omuntu bw'alwala abeera ali mu mukono gwa Allah subhanahu wa ta'ala, abeera ali mu kusaasirwa nnyo ekitagambika, nga tugezaako mubudaabuda n'okumuzza akomewo bambi asobole okudda mu laifu etendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Abeera mu kulowooza, abeera mu kuba bifaanani, naga singa ono ku nsi nvaako ne nnyingira entaana, ki ekiri awo? Byebirowoozo gye biba buli lwalaba abalya emmere yeebuuza nti maama, singa nange ndidde ku nkoko eyo, kati bw'ovaayo ate n'ofulumya ekigambo n'oyogera ku ssegirinya n'omugamba nsanyuka nnyo mmulaba ng'ayingidde entaana, nga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gw'ogamba nti gw'ogoberera ayogera kirala ku ekyo, olaba omulwadde ne bwe yandibadde nga si musiraamu yennyini yalambula Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omulwadde nga si musiraamu, naye yali mwana ng'akola wuwe nga tannaba kusiramuka. N'ababuuza omuvubuka ono yalagawa? Yagamba nti omuvubuka oyo yalwala ali waabwe. Nabbi bwe yajja ku ddwaliro n'asiŋŋaanawo nnyina n'ekitaawe nga si basiraamu, bw'ajja wali omuvubuka amwetegereza, nabbi agamba omuvubuka ku bulwadde nti kul la ilaha illa Allah tuflihu. Ii mukozi mwange, mukozi wange, lwaki tutodde shahada mune n'oluŋŋama? Omwana ku bulwadde bwaliko ku kitanda teyali musiraamu. Laba bw'asitula amaaso ge n'atunuulira maama we n'ekitaawe ng'alinganga ayagala okulowooza nti nandi siramuse, naye abazadde bange abo abazadde baayanukula omwana ne bamugamba nti atii aba Qasim, gondera tata wa Qasim kyakugambye, siramuka. Omwana n'agamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammada rasulullah, mbaka kwe kuseka n'aseka nnyo. Aba afuluma bw'ati agende yaleka mulamu, aba ali mu kkuba atuuka ewaka bw'ati mawulire ne gajja nti omuvubuka omukozi wa Allah amujirudde, n'abaga nti mugende muziike mukwano gwange amaze omuvubuka oyo awangudde ejjana. Olaba engeri gye bakwatamu gye boogeraganyamu n'omuntu ali mu mbeera y'obulwadde, bw'obanga ddala oli sheekhe ne weekwata ate bw'otyo? Kale bw'obanga oli sheekhe ate n'obanga gwe oyina edduwa y'emikisa, nga gwe oyina edduwa y'emikisa nga ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi wa umma eno edduwa eyo ey'emikisa teyaginanga, era tetulina wetulabira muntu n'omu mu byafaayo ng'amuyita nti jangu ewaka, mwaba talina enkuba mujemba sabire, mwaba tazaala mujemba sabire, mwaba takola kino mujemba sabire. Kati Sheikh Umar omaze okutegeeza ensi nti otegeera nnyo okusinga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyo yatumwa Allah n'amwogerako ekigambo mu Qur'ani nti allamahu shadidul quwa, oyo omusomesa w'enze Allah ye musomesa w'omunabbi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Umar oyinza okuba ng'olina amagezi n'okutegeera irimu n'okubukugu okusinga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyita abantu bajje mu maka ge nansana mu kisitoowa obasabire edduwa? Kale yo tuveeyo, wavuddemu ekigambo ekikkakkanya nga kiyita bamaseeka abamu obunaku, era ng'olaga nti obawaayo n'emitwalo kkumi, emitwalo abiri, emitwalo munaana balyeko, era ekibatawaanya bwavu. Bw'oba okakasanga kulaane gy'olaga abantu nti gy'osomamu, awo oli mulimba, kubanga mu kulaane yennyini gy'osoma muli aya egamba Allah ng'atubuuza nti ahum yaksimun rahmata rabbik,
bantu mwe kambabuze abantu be mujeregerero obwavu obunaku nenfuna mbi abantu abe mmereje bali amwe mujibawa mwe mutematema engeza abantu munsi bwe yamala Allah yagama nahnu kasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya nze Allah wa mwalimu guru nze ntematema nze ndisa nze ndabirira nze mmanye nfuna za abantu abo warafa'na ba'dhum fawqa ba'd darajat abamumba wasente nga nyingi abamunemba kakkanyange nfuna antono ekyo nakyo tukimanyi nti abantu mwe bali mu nsi nga beti ka konteyina namba n'agitikkula naye nga tafunanga mitwalo nkaaga gigula kataka naye nga teyatikkula konteyina y'omugagga anti ekyo Allah yakigera mu Kulaani mwekiri nga wateekwa okubaawo abalina ssente n'abatalina wateekwa okubaawo abakozi ne betukolera naye nojja n'ogamba nti ekitawaanya abantu butaba na ssente kyogamba omuddu okuba ne ssente seeka mulukinako amagezi ekyo tokimanyi bwe kiba nga ddala oli sheekhe eyo aya togirabanga oba oli mwonoonefu ng'otulimba ekyo ne kibeera awo ekyokusatu صلى الله عليه وسلم على غا ان الله تلغا انت الله ينوا تتواغلا كتولا الله ينوا تتواغلا كبيرا اينه بفمو تتواغلا كبيرا نجهو الله تشيزا من القران من ايات نيجه زنجاولو نيا تغو تكولبيه كونغي بفو بينجي بانيو ايمينغي نغوفده يو كوتسنت ولم كيدا بانتو بانيو مويغي اوينا تشوتا مانيكو مويغي tochimanyiko nti Allah yabuuzaako statement emu mu Kulaani n'abuuza nti singa malakul mautu ajjamu emyoyo anajja bwe tunaakubuuza nti malayika ajjamu emyoyo yakusiŋŋaanyeewa ogenda kwanukula ki Allah subhanahu wataala kati gw'ozunga nga bw'oyagala zigenda okwera ssaawa mukaaga ez'ekiro ng'oli mu mabaala zuula ssaawa musanvu ez'ekiro oli mu kiraabu n'ova gy'ovudde ebbali n'okwata obusente n'oyiwa era kamera zikula z'emirundi mingi nga tukolaba mu mabaalo yiwa ssente ekyo tokimanyi nti Allah yakigaana oli sheekhe oba oli fasiku genda mu sayiti wa Furqan Allah bwe yali aleeta ebitendo by'abakkiriza ega tabaraka allazi jaala fi ssamaai buruja wa jaala fiiha sirajun wa kamaran muniira naye yatuuka ku Allah aya egamba nti allazina yamshuuna ila lardi hawna abaddu beŋŋenda okuwejja nanze benjagala bw'aba atambula mu nsi atambula ine purayiti we wa idha khatabahum ljahilun qaalu salaama bw'atuuka ku bantu nga boogera ebintu ebitaliimu makulu bawoggana baleekaana ayitawo ng'atabategedde n'agenda oba n'ababuulira ebigambo ebirungi eyo mu bbaala gy'oli onaasobola okusomesezaayo obusiraamu obwo bw'ogamba nti sipiini mu kansu yakuwa ebbaluwa ogenda osomesa obusiraamu eyo mu bbaala gy'obeera ku mwenda onaasobola okujja n'edduwa osabire ab'omwenge bategeere Allah eyo mu kiraabu gy'obeera mu bamalaaya onaasobola ekiro babuulirira bategeere Allah waabwe wa idha khatabahum ljahilun qaalu salaama muddu ono omulongoofu bw'atuuka mu bantu bano ababi atandika okubazza abateekemu ebigambo ebirungi ogenda basomesa kulala mu biseera ebyo oli sheekhe kale eyo vaayo Allah subhanahu wataala yeeyanjo mu sayiti wa shuura n'alaga nti ayina ebintu by'atakkiriza bantu kukola bibye mu bintu ebyo yaleeta ebikulu yaleetamu ensonga y'okuzaala kati ate gwe ogaba edduwa z'abantu abatazaala ogaba edduwa ez'abantu abazaala abalenzi bokka nga talina muwala naye nga Allah ffe kyakituganye mu shuura atulaze nti ebyo bibye kati ate gwe obayita bajje nansana abatazaala obawa edduwa olina amagezi Allah yagamba atya yagamba lillahi ma fi ssamaawaati wa ma fi l ardi ebiri mu ggulu n'emunsi nze bikutte bwe nti yakhuluqu ma yasha bwe mba ntonda seebuuza yahabu lima yashaawu inaatha waliwo famire mwe nteeka abawala nga saagalawo mulenzi wa yahabu lima yashaawu dhukuru nyina famire gwe mpa omubulenzi nga ye saagala zaali muwala au yuzawijuhum dhukurana wa inaatha waliwo famire bentabikira nga bwe muwa abawala muwa abalenzi wa yajcal liman yashaau aqiima nyina gwendeka mu nsi nga talizaala mpaka lwalifa oyo nannyini ggulu ali mu ggulu atugambye ayina baawa abawala bokka
aina bawa abalenzi bokka aina batabikira aina baleka musenga tibali zaala kati ategwe no tugama nti ogabe duwa era yenna atazalo jamuwe duwa obo mazukka kasensi nti umalo tegero kusinga Allah obo mazukka kasensi nti oyina byokole byalema Allah tuve ku Allah tudde ku gwe oba tunangirire ensi eve ku bwonoone fuubwe dde ku Allah waawe dhalikumullah Muhammad kyatugamba nti ogwemba nyumiza bamuyita Allah rabbukumul haqq byonnabi abanyumiza omulezi wammwe bya mazima fala takunanna minal mumtarin temumubuusa buusanga ensonga yonna ne bw'oliraba mu magezi nga tejja va ku umaru dda ku Allah umaru tegera wukuma Allah subhanahu wa ta'ala aina sheikh gwatunyumiza mu sura yitwa al-a'rafi kati ate nono ye sheikh ate gwetoli sheikh imagine aina sheikh gwatulabula yali asomye nava ku mateeka ga Allah kati ate gwetoli naye kati wulira ate munno bw'olaba Allah subhanahu wa ta'ala alabudde mukamaawo kati ate gwani era enjogera y'abaganda egamba nti olaba embwa egoba ow'ekiwempe ate ow'eddibo gy'ogoberera bw'aba Allah ayogedde ekigambo kye ŋŋenda okukunyumiza ng'akyogera ku sheikhe kati ate gwani alimba n'abantu n'enkofiira aya eri mu sura ya Arafi aya ya 18:5 Allah yagamba nti watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha mubanyumize omuddu wa fomu mu Bayisirayiri twali tumwazise twali twamuwa irimu twali twamuwa okumanyanga kungi ne bwe yamala okufuna okumanya okwo fansalakha minha n'atandika okwebaagulula okweggyamu okwegobako amateeka agaffe gonna nga bw'agafunye n'atandika okugejjako faatbaahu shaitan nasala wagoberere sitaani byeyagala mu nsi fakana minal ghawin bwakeera enkya ng'ali mu bantu abawuttaala bamawube agenda maaso Allah agamba nti walau shiina larafanahu biha omusajja oyo mbakwagala nali ŋŋenda kumutta ng'akyali ku ssomero nali ŋŋenda mujja mu nsi nga tannava ku ssomero walakinahu akhlada ila al-ardi naye nzo olw'okusalawo kwange Allah wammwe ne mmuleka mu nsi wattaba hawaahu n'atandika okukola by'ayagala ekijja mu magezi kyayogera kijja mu magezi kyakola kyawulira nti kyayagala kyayiwawo famathaluhu kamathali lqalbi ekifaananyi ky'omuntu bw'atyo abadde ku mateeka gange n'agejjamu n'akola ebintu bya sitaani alinga ng'embwa ekifaananyi kye alinga ng'embwa intahmilu alaihi yalhas embwa gye mbanyumiza bw'osalawo gitambuliza mu mmotoka eyasaamirira awu tatrukuhu yalhas ne bw'ogigamba etambuza ebigere era eyasaamirira kati n'olemu okutegeera embwa eno ekoowa eri mu mmotoka oba ekoowa etambula okwasaamirira Allah akubuuza ku oyo sheikhi wa mugaso mu bantu ng'agenze kusomera asome oba wa mugaso mu bantu nga tagenze kusoma bwe yandibadde mu bantu nga tasomye yandibagasizaaki nga irimu tayina bwe yandibadde mu bantu ng'ayina irimu yandibagasizaaki nga tagikolerako yagalinga ng'embwa oyo gwayogerako yali mumanyi n'ava ku mateeka ga Allah kati ate gwe toli mumanyi wabula oli mwonoonefu yagaa dhalika mathalu lqaumi alladhina kadzabu biayatina ekyo nno ekifaananyi kye mbakubidde kye kifaananyi ky'abantu abalimbisa amateeka gange njogera birala mu Kulaane nabo bagamba bantu birala katonda agamba nti okuzaala yakuyina umaru nasa nabagamba nti katonda abalimba nze nga baabaana katonda alaga nti abantu basobola okuba n'ebizibu mu nsi umaru abagamba mugendeze jjaba wudduwe malawo ebizibu so nga ebizibu Allah biteeka ku bantu abanguyiza mpangaala oleme kulowooza nti ogenda kubeera mu paliyamenti kadaaga
otuko kukadiwa ngoli mirembe myerere Allah inaka sala watu kanaleta ebizibu ngote ko kufanana ko nawe ebizibu chakiresa Allah ebizibu akurekoti beguno omwezi nchakwabye ulwalero tambulengo ina abana nchabatte ulwalero berengo nonya sente oina abana atezi kubule atenga neiba watakola te yazina ebayite ebizibu byensi kati atomu jigona atasoma agamba teri muntu asana kuba na bizibu gwani tegere kusinga Allah nga Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aqsanul khalq min khalqillah che kitonde mu bitonde Allah kyasinga okwagala kyaga kyerusinga okuba ekirungi ekyo bakikuba amayinja ne kivaamu amannyo ekuba kwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah yali musemba mukuba nabbi wego yasinga okwogera ko mukura naitwa Musa alayhi salatu wassalam tomanyi bizu bya mgwako yo na imanyo tanga toli sheikh Yusuf alayhi salatu wassalam yabira mukomera miaka 13 tochimanyi yo na chijawanga ku ntoji manyi kati ebizu Allah bileetera abantu kubagezesa olumu kubangu izanga yagala badde ku mateeka agaabwe kati ate gola gensi tedi asana kuba na kizibu man anta gwani otegero sheikhe obo ina mipira jojo isa umwene nsi olowoze sa abantu kena bagami ntwa agala tulaba abono onefu abono onyeddin omuntu omukuru olwalero guli ku kitonde kibaita umaru kiwangali nansa na ku mastowa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yabuzi bwange bibuzo ebimwe bibuzo ebyo nga biitira wa Aisha radhiyallahu anha nga bituse wa nabi sallallahu alayhi wa sallam waliwo bibuzo ebyajjanga bikwata ku nsonga z'abakyala naye nga bibuzo binenemu ng'oli aleese ekibuzo nga kiriko ogugambo gunene nga bikwata ku nsonga zaabwe ez'ekikyala ennaaba zaabwe yagenze mu nnaku ze n'ebirala naye buli bibuzo baaleetanga naye Aisha ne yeesisiwalaga kino nkibuuza ntya naye Aisha lumu yagamba omuyudaaya nagan makana aba kasimu fahisha wala mutafahisha nabbi wammwe tabangako muwemu era ebigambo ebyobuwemu bimukaluubiriza okufulumya bobanga oli sheikh mulamba n'ofulumya statement ginawulidde ng'evuma era ng'ewemula oli sheikh era oli mabega wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okakasa nga Aisha akugambye nti makana aba kasimu fahisha tata wa kasimu gubaita Muhammadi yali simuwemu era nga atya okufulumya ebigambo ebitambadde bw'oba osobola obifulumya nga bwe byawuliddwa oli sheikhe oba oli fasik oli fajil oli kafil oli hamasin sallallahu alaihi wasallam yalaga valiyu yomanyi mwene nsi naga nti yarufau llahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat Allah yasitula abantu abamutya mu nsi yabasitula levu bali mu levu ndala walladhina utul ilma n'abantu Allah be yawa okumanya bali madaala ga njawulo n'akulaga nti balina enkizo lumu yagamba nti al ulama warathatul ambiya nze abantu abali mu nsi nga balina ilimu basika abange abo basika ba bannabbi lam yuwaritha dinaran wala dirhama abamanyi abo be mbagamba mu nsi tebasikira sente era tebasikira byanfuna walakinnahum abamanyi abo yuwaritha lilma basikira kumanya kwa bannabbi basikira kumanya kwa bannabbi emirimo gya bannabbi gyali mirimo ki omuddu bwe yajjanga ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga ayina omusango gwawaabyeyo nga basuubira nabbi okubeera omwenkanya ayita abantu abo bakanyise kati ate ggwe owaabirwa ku poliisi eyeyita omusika wa nabbi akugambye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti lam yuwaritha dinaran wala dirhama abamanyi mu nsi tebasikira ku bannabbi sente wadde byanfuna walakinnahum yuwaritha alilma
abantu abo kyebasikira ku bannabbi babasikirako elimu eyeetaasa abantu era abantu bajjanga ewannabbi oli n'awaama nti mukazi wange yanvumye bba wange yankubye taata wange tandabirira naye ate kati gwewo basiŋŋanyeeyo abaana nga babisa obubina abaana abo babisa obubina obubina obwo bwayebise butya wabadde obajjanja bakyema beega baliko obubina baleeseeko abaana mu poliisi ng'abaana balina embuto mbuto ezo baziggyeewa oli musika wa nnabbi oba oli faasiko kyova olaba sallallahu alaihi wasallam alina abantu beyateekanga mukono gwa allah levo w'otuuse weetaaga okuteekako ekigambo sallallahu alaihi wasallam kyeyasabira uqubata ibuni abi maiti ne walidi ibuni mughira naga nti allahumma sallit alaika qalbi min qilabik aw daabun min dawaabik omulezi waffe oyina embwa mu ggulu oyina ensolo mu ggulu oyina amagye mu ggulu ge tutamanyi allahumma sallit alaina qalbi min qilabik mulezi waffe tusindikireyo embwa okuva mu ggulu oba otusindikireyo ensolo okuva mu ggulu oba otusindikire ejje lyonna mu majeego lijje likwate uqubata ibuni abi maiti allah mutugire mu nsi kati otuuse ku levo nga tulaajanira allah nannyini ggulu allah oyina amagye mangi mu nsi agatagambika agamu amajeego gali mu ggulu allah abantu bwe batyo olw'okuba tumaze okutegeera nti abantu abo missioni yaabwe endala ku ddiini eno allah tusindikire jje mu majeego lijje lijjewo omusajja oyo ekyo nga bwe wakikola ku baatusooka watugamba tukusaba ojja kutwanukula tukusaba otwanukula nga watwaganisa umaru bwe libanga ddala kituufu yeggwe umaru towadde erinnyayo kitiibwa omanyi sahaba w'omubaka gwe bayita umaru ibuni khattaabi radiallahu anhu empangaala ye gwe tokimanyi nti umaru ibuni khattaabi radiallahu anhu shaitan bwe baasisinkananga bwe bati nga sitaani ekwata wano ate yo neekwata wano kati ate gwe bw'osinkana ne sitaani mutambula babiri kubanga by'okola byonna ne by'oyogera byebigambo bya shaitan kino soma kurusiyu allahu waliyu lladhina amanu nze abali mu nsi abantama mikwano gyange yukhurijuhum minan nuuri ila dhulumaati ntaasa abantu mbajja mu haramu ne mbateeka mu halaali ne walladhina kafaru aboonoonefu abali mu nsi auliyauhum ttaaguuti mikwano gyabwe sitaani yukhurijunahu minan nuuri ila dhulumaati bajja abantu awatuufu babatwala mu haramu tolaba boogenda munda omusawo mwendeezo ekiro ng'onoonya mukwano gwo sitaani kati gwe oyina mukwano gwo mulala erinnya lino walitwala situufu oyinza okuba ng'osaana hidaaya ya allah subhanahu wataala allah akuluŋŋamye obanga bweba hidaaya eyo togifunye ng'otoliimu kalungi allah akuggyewo akukakkanya akuteeka awantu w'ateeka abantu be allah ayina enkwata za mirundi ebiri mu nsi allah ayinza okukujja mu nsi nga takusse naye ng'ate mu nsi mw'oli twaliko ekiseera mu uganda wano nga buli wiiki tuteeka okufuna amawulire agakwata kayihura buli wiiki olwewo tuweza emyezi egiri mu esatu nga tulabyeko kayihura ku mawulire ge mu nsi eyo enkwata emu allah ayinza okukwata olukwata olw'okubiri n'akuwa obulwadde n'akuteeka awantu nga togenda kuddamu kwogerwako mpaka lwali kuziika abaddu ne babuuza nti gundi yalagawa ne batuga nti gundi abeera mu india yalwala kansa eyo nkwata yakubiri allah ayina enkwata ey'okusatu ayinza okukuzinga n'akuyingiza mu ttaka thumma sabira yassara ayina bayanguyiza ekkuba okufuluma ne thumma fa aqbala ate ayina bazinga n'abayingiza abamu abanguyiza kujja wano babazadde bajje n'abanguyiza n'abaleeta ate ayina bazinga n'abayingiza ettaka allah ayinza okukukwata olukwata olwo walinaakujjawo kati mu nkwata ezo ssatu bwe ziba nga allah zikwagala zo ziwona
wandi baddo sobola okulwanagana n'oyomba n'ebirala byonna n'otavaayo kubikulira Allah kamwa n'otavaayo kwogera bikwata ku Allah subhanahu wa ta'ala. En eddiini y'obusiraamu eyina emisingi gyayo. Olaba ne bw'abeera mukulembeze wa ggwanga, ne bw'abeera kabaka, n'avaayo n'ayogera ekikyamu ku ddiini eno, tumulaga w'ateeka okukoma. Lwaki? Anti omulezi waffe yatulaga ekyokkola, si muntu munnaffe. Umaru, Allah subhanahu wa ta'ala mazambi yatulaganga manene, era mu Qur'ani n'agagaana yatugaana obushiriku. Yatugaana obushiriku. Naye ate embeera zo zonna n'enzijanjaba zo n'enjogera zo zonna ziraga nti oli mushiriku. Embeera zo mpangaalayo n'enneeyisaayo yonna etulaga nti oli mushiriku. Naye nga bw'oba ddala weeyita sheikh nga bakyogera, oyina ky'otamanyi ku bushiriku? Innahu man yushiriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Yenna aliva mu nsi ng'alimu obushiriku, ejjana eri haramu gyali, obuddo bweŋŋenda kumwokya, tomanyi w'olaga? Umaru, bw'ovaayo n'otegeeza ensi nega nti ogenda kulwanagana na buli yenna akeeyita kaseekaseeka, oba oyogedde ekigambo kinene ky'otamanyi, oyina obusobozi obulwanagana bw'amaseeka? Igwe obuyina ng'olwo omulwanirizi w'eddiini aliwa, bw'oba osobola obbalwanisa, olwo omulwanirizi w'eddiini ng'aliwa. Sallallahu alayhi wa sallam, essuula eyitibwa Faatiri, aya 40, Allah yita statement yagamba nti innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina. Umaru yajuwulira nnyo, abantu abali mu nsi nga mukola ebintu ebinyiiza Allah, tolowooza nti gy'osula Allah tamanyiiyo. Gena osome aya empola n'obwegendereza. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina. Abantu abali mu nsi nga mukola ebintu byenagaana, temulowooza nti mwekwese nnyo gye musula simanyiiyo. Afaman yulqa fi nnaari khayr, okulaga nti ennansana amanyiiwo w'osula akutta akwokye. Amman yaati ya amina yawmal qiyama, oba mumwe gwe nattanga ngenda muwajjana yanaaba aliddemu. Bwe yamala yagamba i'malu ma shi'tum, mugende maaso nga mukola ebintu bye mwagala. Ne innahu bima ta'maluna basir, bye mukola mbamanyi ate mbalaba. Umaru, byonna by'okola n'ebyossaako engalo n'ebyo by'ofulumya n'ebyo by'okweka mu kifuba abimanyi. Olwaleero olaga kifaananyi kirala nga weetisse enkoofiira, otaddeko ejjubba, oyambadde ekkooti, ebyo byambalo n'omulala asobola obyambala, naye ebyo tebitegeeza nti ate otegeera obusiraamu. Okulaga nti ebyekwese mu kifuba asobola obivvuunula, yakugamba mu ssuula eyitibwa Najimu, yagamba nti huwa alam bikum, bantu mwemba manyi. Umaru, Katonda akumanyi nnyo. Yagamba nti okumanyamba manyi idh anshaakum fil ardh min al ardh wa idh antum ajinna, okumanyamba manyi nakumanya okyali kaji fi butuni ummahatikum, ng'okyali mu lubuto lwa maama wo, nga tannaba kuleeta wano ku nsi yali akumanyi. Bwe zibanga sente zino z'oyina gy'ozijja gw'omanyiiyo, nga ze zikwewanisa, yakugamba nti fala tuzakku anfusakum, teweewaana waana toyina ky'olina ki, teweesoma nti oyina obusiraamu toyina ky'olina ki, teweesoma nti oyina security toyina ky'olina ki, teweesoma nti oli munene toyina ky'olina ki. Bwe yamala yagamba nti huwa alamu, nze ali muggulu nze mmanyi, mumwana ntya era nigwe njagala, toyina ky'oli. Umaru bona agamba nti essaawa eno olangibwa bwemage, era ggwe bw'osaba Allah asobola okukwanukula. Allah akwagala nnyo, Allah mubaayagala toliimu.
kubanga byokola byonna biraga nti toli mukwano gwa Allah, mukwano gwa Allah awliyauhu tebabanga gwe wabaita waliyullah, mikwano gya katuba beranga gwe. Sandi agadina kuogerako kubera tonyuma kuwabudde nerwachi nkuwadde obudde nkuogereko kubanga yatugamba nti walaula dafu'u Allahu an-nasa ba'dhuhum 'ala ba'd, singa abantu abamu temuvaayo kulwanirira ddiini eno, temuvaayo ne mwogera ku bintu ebikolebwa ku ddiini eno. La huddimat as-sawami'a wa masjidun yudhkaru fihi ismuhu, emizikiti neddiini yange n'ensaza eddiini eno zityobolwa, ebifo abantu mwe basinziza bajja kubimenya singa abatono temuvaayo kwogerako. Walaula dafu'u Allahu an-nasu ba'dhum 'ala ba'd, singa abamu tebavaayo kulwanirira kwogerera ebyo ebikyamu ebikolebwa. Umaru awantu awo wategeere, wenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala, olina omukisa gumu gwe sitaagala weerabire, okyali mulamu. Omuntu yenna ng'akyali mulamu alina bukyansi bubiri bw'oteeka okukozesa. Kakyansi akasooka ke k'okuba nti okola nnyo ebyo Allahu by'ayagala akuwejjana, kubanga omufu takola. Kakyansi akookubiri k'oyina ke k'okuba nti okyayina kyansi eyeenenya amazambi go gonna Allah n'akusonyiwa, omufu ekyo takiyina. Kati gweyambisa kyansi eyo bw'obanga oyinamu amagezi agategeera Allah subhanahu wa ta'ala tana kyakwagalako. Esoyitibwa Ala Imran aya 13, Allah yagamba nti wasari'u ila maghfirati min rabbikum, yita mu bwangu, kozesa speed, to be hurry, to be quicker, okusitukira mu bwangu wakulya message eno, ila maghfirati min rabbikum, ofune wovunama oboyimirira awantu ganti Allah wange nsaba kunsonyiwa. Wa jannati arduha samawati wal ardu uidda lil muttaqin, yejjana jemuulira jenawanika muggulu obejjana eyo eyasukkuluma ku magulu n'ensi, ejjana jemukoleyo mwena jemufa, uidda lil muttaqin, nagitegekera bantu bantya. Naye akugambye nti wasari'u ila maghfirati min rabbikum, situkiramu mu bwangu yanguyirawo nga wakafuna message eno ogende wenenyeza Allah, ila maghfiratin min rabbikum, mwene yitana kyakwagalako, tayagala muwankoko, tayagala kwambala masuti, tayagala ogende ngo ine uzu, tayagala kyagala omwe kyonna, wabula bw'otegeera ensobi muga nti mulezi wange nsaba kunsonyiwa. Feri yatuduso bwanaba kuteko lwojja okukkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala aina amanyi. Mukkirize olw'obudde twagadula olw'omusomo gwaffe gukutambulye ku pointi eyo nti abantu ababi oba aboonoonefu abazanyira mu ddiini eno, ng'omuntu omukutu kuwadde musajja mukulu oba mwana mulenzi omwonoonefu omushiriku oyawangaalira ennansa na ku masitoowa gwe mwakazaako Sheikh Umar. Ekigambo no Sheikh kisobola okutegeeza Sheikh bi ilim, Sheikh okufuna kubanga alina ilim. Ekigambo Sheikh kitegeeza Sheikh bikathiratu sinna, kubanga omuddu awangadde nnyo emyaka mingi tumuyita Sheikh. Kigambo Sheikh kisobola okutegeera ekintu kiwakugukamu kyo Sheikh mu kino, tetugamba nti munaye oba Sheikh wa majinni oba Sheikh w'emisambwa oba Sheikh w'abonoonefu, era nga bw'owulira ebitiibwa bigenda bijjulukuka nga bigenda abantu babyambala olw'ekyo kyabakuguseemu, era nga bw'olaba dokita olwo dokita akuguka nga dokita wakujjanjaba abantu, ate oli najja nga Dr. Kamiliyoni, Dr. Joseph Kamiliyoni, nga Dr. wa miziki, tasobola okukuka mu kintu kyonna era n'afuna trofi eyo olw'ekitiibwa ekyo. Obanga oli Sheikh, oli Sheikh ku saidi ey'amajinni ne shayatin, nagwe Sheikh waago oba oli awo nga gy'okulira, tusobola okuleka eyo ne tutakuggyaako kitiibwa ky'aba Sheikh n'osigala nga yegwe Sheikh omukulu w'amajinni ne shayatin. Ne obanga oli saidi eyo langirira omuganiza Sheikh w'amajinni oba toli eyo, wenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala tana kyakwagalako ajja kusonyiwa.
حياكم الله وجزاكم الله خيرا تبيبزا بغانا بفاباتو ويلا باتو رابا كتوا تبوزي مسا متسوني وي تبا مشغورة الدنيا نغاتو تشوت تفرميهم نايب وتوا تكميهو مسا متسوني وي وكوانغا مسما جافرم جيميرم حياكم الله وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.